Enter a world where the sky's the limit. Sasa mama nasuko obulwadde. Simayi. Aba tusabe busabe. Katonda tamanya ayinza omuyamba naona. Sikulima zembera ginabe yo mudwaliro yankanze. Mama takyasobola na kuyimuka. Ankubulira abasawo bakoze buli kye basobola. Ne Katonda yasigaza okukola kyasobola. Tusabe tamanya ayinza owona. Ale. Najja kye kinajja temune tunakola ki. Wali kyakkola. Lule. Kojja. Njose nikusanga. Kojja. Ovawo. Kojja mva mu kirala awo. Kukama? Bakufuira nti. Kufuira. Eh. Akati ntute nako nga biri nga nkunonya. Nga sikulaba. Kiki kojja. Mwana wange walaba nnyo. Okuzaliwa kitaawo kafeero. Kafeero omusajja omusiri atalina magezi. Kafeero omunafu omunyaga ateefaako. Mwana wange, omanyi nti kitaawo agenda kuva mu nsi nga takoleredde. Aveewo oleme kuvaako kantu k'osigaza. Mbadde nno nandikwadde amagezi. Weeyooleyoole, weekuŋŋaanye, ove ebintu bya mwannyina ze Nakintu. Kubanga nze nkubuulira. Nakintu olumbe ne lumutemera awo. Nze kennyini ze ngenda okuŋŋaanya ab'ekika. Tubagobe mu nnyumba ya mwannyina ze nzigwe ne kitaawo. Wandibadde osala amagezi, ne weeyoolayoola nga bukyali, n'ofuna gy'olaga nga bukyali. Okitegedde? Mulira kojja. Biveemu onoonye gy'olaga. Naye kati kojja ndagewa. Genda ewa nnyoko. Naye kojja. Nkimanyi bulungi nti nno ebintu taata by'alimu si bibye. Era nkimanyi bulungi bya mama Nakintu. Sinza bika yanina wadde nga mama afudde. Wamanyi nti si byaffe. Naye ate kojja tewandiŋŋambye genda wa mmange. Kojja tetwali ffenna nga otuziika maama. Naliyo. Kati oŋŋamba ndagewa. Teri baasigalayo. Kati waasigala y'ani naye bwe munaaba nga mungobye nga bw'ogambye sijja kulemerawo. Nja kutambula ŋŋende mbaviire kuba omusajja kiti kya mwogo. Gye bakisuula gye kimerera. Sirina kyakkola nja kutambula ŋŋende. Genda ononye gy'omerera. Tomerera mu bintu bya mwannyina ze. Tujja kugoba mu nze nkubulidde bukyali. Gwe musiri gw'agamabuloka go nago noyina ogasomba n'ogateeka awo n'engoye zikulinze n'ebintu tonna byoza. Gwe ddawo osoona okola owooze nti nno ebyemirimu gikumenya nnyo. Junior. Wange. Nina kye neebuuza. Ekiki?
waka fera tunula atia. Ovanyola mlamo kwa sangu zambi yegwe msikawo. Wakata niko chebuza. Zina chebuza. Ningambo wakati ya watu nulatia. Na hii mama nkubulidi. Zeche neonya. Epio buga ganga binji. Tugana bikulida. Tua ni nawe. Gwe bituwa kuche wela likidi. Biyo nata tawobi nae bikulida da plan. Zona plan wezili nawe. Tata anga mugezi. Ati nkubulide mama. Cheta tata senganga ya kafati. Kafero ne mutabani uwe. Nituwa goberao. Kubanga kafero mulogo nyo. Alabi kaya lugane senga wangi. Atelafe nga buchari, yeye dizevi intu. Na yate senga na hawa mgezi. Na alama nga buchari. Tinachi intu junia. Oweri nya. Ya gendo kubo msika wangi. Gwe nkubulide. Gwe tuinda kechi intu eti. Mula mkutuka. Nga tandika ugira mbio ugagi. Na gwe msuru gwe. Ezo bloko kine madio zipangao. Emini majikunizo jimanyi. Gamma's made up of Gamma, nobody. Or more of Gwenjagara. Era tongole kanawe era chimanyivunyi badensaga kati gwe nkutwalewa gwe tunula familia yewamu eda oichita ukafero omusajjo munafu yafumbiro kufumbirwa eliye wamu ewamukaziwe kati gwe nkutwalewa gwe agenda kuzalia abana parafunga gwe nkonye buwonyi twaleri sembo zemba densaga kwagala nene unyiza kuingiza mwe byatata chaga badosaga nangi togama likatonda byali antonda tiende kamuka software kasaga na imba densaga Ntongo nkwagala. Nasiri wala nga avevenga. Abula semboka toina magezi. Okuva no lwalero, chebya kugambya mabigamba dembi kakasa. Sikwagala. No ingiza mne bya kitange. Kale kuzudde toina magezi oli kisiru siru amanyira. Mbadde sisaga sikwagala. Agalis, Gadu, Mupip, Wassel, Ganamazaka, come on, Gawales. What am I going to do? I'm not going to go to the house. Hey, Chichi Semboga. Kati chinu leka nchikubuli le. Iro chituwale. Mtongo bata njagala. Oba njagala. Kunze ne eri. Fena tuja mufirwa. Ogambi echi? Gwerego obo bunigi nango tambula. Obo bujulizi. Senga oba ocho neki mtu ukako. Ojaka kasamu obo bunigi nabo gwe. Banange. Senga obo rade bukurumi. Rade bunumi. Mika wala banange. Na yukulike dogo lia kafiro. Dogo lia kafiro. Kafero mulogo nnyo olokubanga talina kantu konna ku nsi kyeyava kulogo ofe eyi tadde ngamba nti bwandoga n'enfa
abata yanguiza msikange kufuna bya busikabwe. Eh, kafero musiru nnyo. Musiru so tategera. Tategera taina magezi. Tayamanya ante tabi kwatudde. Ateli atema. Naye mulamgano kuwagabwa. Kafero. Wali mugobyenga bukyali noyo mwana wo mulenzi. Neba kuvira nyoge ngo kyali mulamu. Kubanga laba kafera ino mwana wo bulenzi. Atenga go ino mwana wo bwala ntongo. Baje kwegatta ne luleba jonye sentongo bambuze ne wanyu amazi ekyo kitufu se na yes nkubulire mulamu oba secho wali basalide ko kapati akatone nnyo omujenju yokka nokaba wango nsiyo nayo neraba era no omukutira ave kubyo ku bintu byo musikabe oweri nya junior mulamu choyogedde kinze budda amaaso. Era chokola nkifanye. Webale nnyo. Senga. Mama chagambe kitufu. Aba. Te yango luli mi lwagulo. Why? Wabade wadusaba nenongo salongo sako wano. Mais là, on a un peu de temps. Je suis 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 un peu de Balungi. Mm. Bwe bulungi. Nafe tuli wano. Mm. Tuli busy. Ah. Kakati cheya. Mbadde kulete deko. Olabe ngo omukolo bwe gwatambula. Omukolo gwe guno. Eh. Ndi nguli mulungi. Oli mulungi nnyo. Ondete denda beko. Mm. Kirungi nnyo. Mm. Na ye omukyalo onto mwerabira. Nze nafunye dakangi. Wafunye. Eh, ah nokulaba namaze. Che ono nokulaba yamazetta. Ninzo kufura tiranga tenze sinafuna atawo nsulirawo nga mubinyisa mu bwangu yesebo ne kirala tiwela bila faza era ke kana kasigadde keko bane wasoma lakuba saita yali abana asala kusayo katwe yune faza kale eh ngata nagenda omayate ye jimuva nyu kale cheka kwasaganye kale bulunzi kale akajira nongo saka wakawano kale mubanda bila siba werekede ni bize era Stephen and Benning are in the court. Near Robert, now I won't continue. I think I didn't live in the Yakora. Eh, Muxaba. I'll never say. Mongambi appointing, but the one. Mandagara Mara. Here I judge my ruddy Jabaga, Yamuga, my 8 years or yen. Nagara Pula. And da Tomukamba, Eddie. Mugambe muko. Eddie the canal. Kwano tonaba fuka muko tonna kutongozebwa mazima dala tuchali mu bya dating tonaba lino proposing onega ne musana ah sikwegaye nenga checho ntong sige na kukora ngai byo bazungu byo bakora ayo fuka mera naye je ne sais pas si vous avez un petit peu de temps. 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 Vous avez ya babe ngabwe yogera babe gambant omuwara de kabaza de bibona nagenda no mulenzi gwa nabasimi mafumbrigana
mbabera wamu emirembe n'emirembe to nawe reka bazadde go nogenda nange naye ndireka bazadde bana nengenda nawe utufuka omuntu omu sure choka bante anti obutabaawo bwebuzo buba Mami, savia jenda ka tanga ya wando buti mamulungi ngakwe na esi subira. Ara ka mnyambe, mnyambe ya ya, mnyambe watanga. Watanga mnyambe, juu ya iwanu. Eri, how about this?
gwe keka kasaje kena gamba akane mesa ntongo na gamba tukakube gwe no gana alinda kecho kakuba katolwayo tukalabule nesi ekalemerako ekinakago ko kinakatege kanachimanya gwe eri njagala omanye wesonywe ntongo mubutufu ntongo takwagala ntonga yagalanze nayo omulemeddeko singo batumulemerako okimanyi singali wanga fumba kasaje gwe obo gudedaru nzo gudedaru cyako gudedaru bitu byigira ko gwe onuru sorwegena ntongo gwe so gwe tunurire otunene mukwano gwo tambara na yeyi otunure nanzi nze to nguma umulinze to nze to nguma nze to nguma atira kutoma nyira gwe kutoma nyira gwe nze to nguma kale musesa mwa basajja abakuru mudemu kuba mutandikwa okuyomba kati nawe eri odoyo oyombe ne buno obusirisiru obugwe buntawanya bumara kimbere mama tugende mubo sirisiru siru wara Sembo, no Morana. No, Bagamba, she don't yet have a movie. One angry Mariga queer on did kutunulidde kale era tulabika bulungi naye kale obulamu kimu ssente naye tofaayo engeri gye ndi omusika wa ssenga ate nga n'ebintu byonna ebyobugagga byange tofaayo nja kuteekamu ssente n'entonga akuleseewo n'atwala eri ajja kyejjusa ntonga yejjuse But I lay answers on your banang, lay answers of at night.
butufu na kintu olimba. Mazima mtu ya zoku lima nukola chino chono. Nano ntambuzo uru gendo uru nene uru enkani dao. Hati katinche yungira ila kankome wanungende. Natu seda mkwana weda ambali nze. Sivala vanga mba chiki. Chie kome. Ndi wano mnaye. Na ina yono mkwana kwa ngego nagamba. Yono mnaye gole kwa ngamba ko. Awada avira mutawuni. Na ikatia zeko. Okay. Avireko ni tatawe. Okay. Ebanga sidene. Okay. Amalete. Bami sanyo nyo mula. Sanyo kunyo kula mnaye. Kari nangu kusa. Mbemba deni lida kusera anga kano. Kari. Ndoza kambaleke. Tewali uzivu. Skovia, tunadamu. Tunadamu. Sasa nyo kulapa. Kari, nangu kusanga. Manya gange nze mpame Danieli, na ate kukeli nye lakua. Skovia, si manyo ubeira wano. Ubeira wano, ndipo neiba wapo. Neiba wabali. Neiba wapo, mkwano guangira, narimu gambie, nangamba, nchia ino mkwa higendo kumbetila. Tegeza hile kwe. La yenzo, of course. Manyi ulijo nonyo mtu kwe nsolo kuata gana na ye. Kusobola okukanya ne mukubira simu ne mugamu naye njagala kusinkana na jana atabuzabuza nabera mukaka mugendi oyo muntu gwe bulijjo gwe mpulira gwe nonya ne kasubira nti ye muntu omutufu gwe nfunye ne kasubira nti onaba kumpi na omutima gwange era ndi kumpi nagwo ekisookera ddala njagala omuntu nga tukwatagana mu mbeera ekyokubiri ngaasobola okunyamba mu kizibu kyange ndi muntu ateegayiriza. Era kyoyagala njya kikuwa. Ekyoyinza okukyogera naye nga tosobola kunyamba mu bizibu byange. Omanyifu abakyala twetaaga keya. Okola mulimu ki? Mulimu gwange. Ndi makanika nkanika radio. Okanikira. Kanika kumpi awo si wala nnyo. Era njya kutwala wala. Mamalira bizibu byange gwe kwe. Tofaayo buli kimu njya kukola nga bwe nsobola. Kasita onampa keya n'obeera mukakamu buli kimu gwe tofaayo bamugumu. Omanyifu abakazi munaye twetaaga nnyo keya. Okwagala omusajja atakola kiba kinziza mabega ate nga nyinza okujja ne mukabira ekizibu kyange nanyumiza maama taata nange z'omwana ebiba bira kyo. Tofaayo buli kimu kyoyagala njya kikola bulungi. Katukole tuti. Ngenda kirowoozaako omanyi nkyali awa muzeeyi wange awo waggulu nazze navuddeyo mu kibuga ne bye nazze okumaliriza mu kyalo. Naye nga tujja sigala tukwatagana. Katuwuliziganya. Kale munaye tofaayo. Onaddamu. Ma, what sense of cooler? Ma, I tell me, Gugu. Mana, Zizo and Okuma Banaba Muganda Wango Mugens, woman in Mulam Wang. I tell one of Sizze Woku Wangi. What will Muganda Wango Mugens in Natching to Yando says? Sive Yange, Zijua. Nkuma Banabe, Nichitab. Era nankutira kachibe chi hobachi sivawana yongugwe yojola katono eri oyo muganda wa mama abere ali mu kyalo kacho mayika ngende mwanirize Bye, if not done with that. So, the mother found this. Hello, Daddy. Daddy, I am the mother. Wanji. Nanze.
Jebale kwa nyabu. Kali nawe jebale. Kati nyabu echinde se. Wabangambi enti wagambi wali wakawe mbela tonjagalao. Nisungalua chinzi zenkwe gairi le. Ondeka njira mbela woko wakabanga. Ngabwe nunya jendaga. Kali, pamo budi. Njaku pana kogea muna tata. Kali nevambi wabu yogela na ye. Nyambo mune gairi leko. Andeka njira mbela woko. Paka wenafuna wendaga. Gwali musiru, oina magezi. Oya gana mbale kufuri ya mulele ngandiga. Mkukabi mpamo budi. Hasiri wali. Neyanza nyabu. Eh, Naku again to Guacompa. Ya chemba denzizo kubagamba. Ndiye nchia gwene mutabani wulule. Sibagala u. Kumacha. Omusika. Tujia genda tuinza kulemera u. Na ye mba denzaba. Ompe mwe banga lya mwezi gumu. Omanyi nali nguze ka ploti ya mitale eri. Nga nkubyeyo ne broka zange 10. Kati omwezi guno gwensaba gujja kunsobozesa okuzimba mwaka yuba ne bwena abarumu emu. Tugende tugirenga tubeere omunerule. Omwezi ogwo si banga dene. Omwezi mwenjo okusobola okuteekerateekera akayumba akugambye. Kubanga kati bwenvaano mba siina wengenda kusula. Kale, tewali buzibu. Neyanziza nyabo. Kali. Tewali buzibu nga bwakuwa domwezi. Neyanziza nyabo. Kali. Kakati nga bwakugambye manyi ye nanyini kati. Nga bwabasaliddewo omwezi. Erabwe gwe erabwe guti. Ah, namufulumye ebintu nga mugenda. Tetuyinza kulemerawo munnanga ate. Era tujja genda. Kali. Kali. Leka tugende. Wabasari doda, kati okuda yuko bakuswala. Yeye sabi desi omwezi omulambi. Omwezi gujja kukwangwa nnyo okugwako. Temuli kantu. Baleke, baberemu.
Buguna guako, alishula beche bazamu. Tobeche che bagendo kuzako. Nitu saranga obi ntuwebi chonga tomaze kunganga. Munti yenu mulamu. Kusoma kwa bizimbo na wabalimu. Kuguma. Sasi. Okuguma sandi gani? Nese changu kubanga ekiramu mukyala wange omugenzi kye yakola. Kyennyini kye kingoba wano. Ye yaleka ngobye. Naye. Kubanga mbwe ebintu byonna yabiwa muwala wa kintu na kintu. Kasoke nkubuza. Kyekiramu ani yakirina? Kyo kibagamba omugenzi yakikola. Era n'ekiramu era mwanyina kintu yakirina bwe yakirekera. Je kiri n'olwekyo sina bwe nnemerawo kati omanyi tugenda kukola bwe tuti nze ngenda kwogera naye kati mugamubuuze lwaki tebalinzeeko okugoba mpaka ng'olumbe lumaze okwaba ne balaba ki ekirimu ne basooka bagoba naye bakutwalaganya butwalaganya bwe batyo tewali alindako pozera kintu nga yakkiriza okulinda gw'osobola okwogera naye kati kyendabye Nenda kuyamba bwenti nina gezaako. Nenda genda njogere n'ekintu. Ndabe. Nenda kugera naye. Mugamba alindemu. Paka ngolumbe mazo kola ki. Okwaba. Ha, kusasira. Ono banyambye. Kubanga. Nina kapoloti ke nalinguza emitale eri. Kapoloti. Oinayo kapoloti. Naye temuli nyumba. Kati mu banga eryo. Bwakiriza okulinda paka olumbe okwaba. Mu banga eryo. Kandi eyambisa enkube broker. Nerule nja mtu ayatukube babiri. Teke mwa kayumba broker na mtu abati tuzokeza. Ngana akiriza. Atela na gana ati abatu goba babiri. Kati yao tugenda tu mu kayumba kafa. Tuve mu wanu tuve obulungi. Kati tewe dalikiriza. Ne yanzeza nyi. Eh, walo. Wandi koje. Wo chakola chiwa. Ndambi sega matu tutaina kubera ukati. I want to go to the house. I'm going to go to the house. Nekitabwe nebintu bya muganda wange. Ebintu obikuma biwesa ko bintu obisiba. Gogo obisikira. Ebintu bina yabisikira. Tambulo vwa nogende. Leka kutwese bako kutuka kwecho. Sebo nkusekeredde. Owangu. Bwato chimanyi nti ndi muganda wa mugenzi. Hey. Owangu labi kato chimanyi. Nze ndi muganda wa mugenzi na chintu. Gwe sebo gwani. Hey. Na mwanje. Osero kubuza nze nti nzani tomanyi gwe mbuza tewe manyi se manyi tewe okumanya tewe manyi kankunnyonnyole gwe kintu muganda wa kitaffe yakuza ye yali akuzaala era oli mwanyi naffe olwensonga nti bakitaffe bali ba luganda okitegedde sebo era sagala olete nnyo kamanyiro na sagaliko Zako gamba kuleta kama nyiro. Zako gamba kuleta kama nyiro. Wano makaga mwanyinaze. Ukugavye. Funa wako masebo. Ochitegede. Wamalule. Ingida. Ngora kwa. Fanta kunyingida. Fanta kunyingida. Baku mwana. Sebo. Mwana mwze. Mulamu, oyagala kunnenya
okulaba ndaba era byokola mbisiima obadde yagala kunnenya nti engeri kintu gyankobaganya empolereza gyompolerezaamu nesigambako nti weebale munnange weebale nze byosi byegamba ogamba biri waati n'amazima ddala bukyangaazijja wano ebintu byonna byenkola gwe tokiraba nti nkwagala mulamu onjagala omanyi mulamu mu mateeka g'ensi naageddi n'ak'obuwango gennyini omusajja bw'afiirwako mukyala we akkirizibwa okuddamu okuwasa nange nzikirizibwa naye ne bwe kuba kuddamu okuwasa mulamu Nakintu yafa mpase muto we namwanje Nakintu gy'ali mu ntaana olowooza aneebaka mirembe wulira ajja kwebaka mirembe nze sajja wano ku lwange Nakintu yennyini ajja kukoleeza omuliro ebyakintu naawe bireke nze najja wano ku lwa muganda wange nasulanga sebasi nga mbagenda okuma abaana bange yafa naawe wamu ne kitaabo yagambira we yafa kirooto yakuloosa mulamu ebintu ebyo binsobedde ndabanga ekiyinza okuleeta omutawaana tewali tetuba tukola tutuukirize kiri okufaawekulitwawukanya kuli kwabaawukanya kye mbadde ndaba tegira kirowoozaako tugenda oteekeko ekyugi oyagala kubuzaabuza mwana kumuggyako bintu kumubbako bintu bya nnyina kitowooza nti nedda kati muvaawa tonziramu tonziramu nabwagunula amaaso tambula ongeewo omupiira ogende we tambula ogende gasiya genda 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 eri gwe ntongo lwaki otuswaza obwenkanidde awo okimanyi nti twakamala okuziika nnyoko tukyali mu kukungubaga tuli mu lumbe ng'ogenda okwata abalenzi lwaki mu biwatu muli mu byalaavu ekirala omanyi nti muwala wange Nakintu ye musika wa nnyoko ekyokkojja nkimanyi bulungi kati muwala wange olowooza awulira atya kimuwa essanyu nga alaba otandisa okuleeta abalenzi mu nnyumba ye makaage hey. Nakintu yatandika dyo sikira maama nga n'olumbe lwa maama terunaya ani Nakintu toddamu okuyisa erinnya ero mu kamwa oyo katakyali Nakintu gw'omanyi oyo nnyoko okiraba kati njagala okutegeeza nnyoko bwe yali afa yakola ekiraamu ebintu bye byonna n'abiwa omusika kuba yagamba nti muwala wange yalina okuba omusika n'ebintu bye byonna byonna n'abimuwa kati gwe okuyamba nkuwa bwimagezi bw'oba yagala okufuna ku bintu bya nnyoko weegayirire Nakintu akunyulireko kakunyulirako oleme kuviiramu awo kojja waba wotyo wogambye nange nja bingizaamu abamateeka tulabe kunze ne Nakintu ani akunyulirako muno mateeka kale katulabe amateeka kasite ekiramu nze nkirina wepankapanka n'amateeka mateeka gasinga nze de yeyo teri kirala naye nze nkubulire simanyi kye ngenda kukolera kintu okunvaako naye bannange ebintu bya Kintu biveeko byesonyiwe nsaba bikuyite ku nkoona okutuusa ng'olumbe lwabiddwa ne basalawo ekiraamo ekituufu naye ate muganda wange okimanyi nti ino yakolamu ensobi ate ensobi ki okuleka ebiraamo ebibiri nfudde ng'obwedda tonnaŋŋamba yekyo kiriwana kiriwo byaleka nze kye yandoosa mu kirooto ate ne kye yalekera Kintu ate kisinga obubi ekyange tekikwatagana na kya Kintu kati kye muyina okukola muyina okutuula ng'abooluganda ne musalawo ki kye muyina okukola ku bintu by'omugenzi olowooza naekika kyasigalamu abantu bameka temuyina kika era nze mpozi n'oyo Kintu ate Kintu si mwana wa ssebo era si mwana wa nnyabo bakitaffe beboluganda naye era musigala muli baluganda Kintu abamwa nnyoko mpozi kati kye ŋŋamba mungambibweko abataka babaluŋŋamye basalawo ki kye muyina okukola kale bambi simanyi tunaalabiraawo weeraba kale nnyabo bandabire bonna kale ne mulamu ebintu byennagamba kunga tokufaako
Biri. Mulamu. Mbifako. Era njagala nkutegeeze mulamu. Mbutufu nange nkwagala nnyo. Naye obuzibu obuliwo. Nze natya bigambo by'abantu naddala kintu ne mukazi we banaagamba ki? Gwabo baveeko. Ate nze nkubulire. Kutabanga bwe twagalana. Tewabeera muntu yenna ayinza kugoba wano. Kiki ekikulowoozesa nti bwe twagalana waba tewakyali angoba wano? Awo mba nkozesa obuyinza wange obujjuvu obwampeebwa. Muganda wange omugenzi. Wano waba tewali wayinza nakunyeenyanako nti ofeewo. Ate bambi mbadde nkusaba. Okkirize tufumbiriganwe. Ne muganda wange magombe gyali aleme kunyiigira. Si kyekyo? Kale. Bye. Lule. Lule. Wajitati. Soko je. Tula wano. Wajitati. Jebali. Ale tata nawe jebali. Mwana wange. Walo ekintu kinjagala okubuulirako. Kikyati. Nze ne mama wo ono na mwanje. Mama na mwanje. Gwe tubeera naye wano. Tulina enkolagana y'ekintu ekikulu nga ya munda. Era tubadde tuteesezza. Tufumbiriganwe. Abengadda mu kifo kya maama wamwe yafa. Naye gwe okiraba otya? Taata, ekyo sigenda kiwagira era sikiwagidde. Ate lwaki? Kubanga bw'omuwasa oba abantu b'ekyalo bagenda kwogera. Nga boogera ki? Baatuukiriza n'ebyakojja ekintu by'agenda azunza ku kyalo kuno. Agenda ayogera biki? Mbu watta mukyala wo, weddize muto we n'ebyobugagga bye. Okiraba taata? Bwagenda agamba. Katulawo oba nakiraba nga kyekyo onooba okyalina ky'okwoza. Onooba okyegaanira wa ng'omaze okumuwasa. Taata ekyo sikiwagidde, wakiri noonya omukyala omulala. Naye ekyokuwasa ono sikiwagidde nze. Mwana omuwala asera nannyina jangu tusere. Omanyi mwana wange entongo? Kugamba nze ne kitaawo twagalana. Era mbadde ngamba nti tufumbiriganwe. Naye ate ntiddemu. Kuba ono Kintu ne mukazi we bagenda basanguza ebigambo kuno ku kyalo. Mbu nze ne kitaawo twegatta. Ne tutta maama wo. Olw'ebintu byate kye tutaakola. Ma, omweyogereze takusuuza kayanziko. Wangi? Naye muneegendereza mutya? Tojja bbula aboogerako. Kati nze kye ndaba. Kiba kirungi ne mwagalana ne taata. Ate ekisingako okugenda taata nanaawuzeeyo abakazi balina baleeta mu maka ga maama. Tolaba. Ate n'ekirala, mweyogadde maama yafadde. Ate naawe tobadde mufumbo nti oba akusigudde mu maka ga musajja. Nedda era sibadde mufumbo. Kati nze sirabawo muzibu omwagalane. Egedde bulungi. Ne mwana wange entongo. Kasita oli muntu mukulu. Ebinaddirye. Ojja kubiraba. Omanyise kye ndaba? Ono omwana ntongo. Njagala kumufunira musajja afumbirwe. Mufumbize. Naye ate mwami oli mugezi. Kubanga bw'ono ofumbiza ntongo, abasigadde bonna bagenda beera bangu bafumula waka wali. Omanyi nti bonna olukoba balusibidde ku ntongo? Naye ha. Omusajja omutuufu anaafaanana ntongo ogenda mujja wa. Nga tebalabika. Kati ate naawe otandise kusiriwala busiriwaze. Ki? Nze okufumbiza ntongo, simufumbiza nti mwagaliza obufumbo obutukuvu obuteredde. Nze kye njagala. Ntongo kumujja mu maka ga mwannyinaze wali. Awo nkole buli kye nkola kyonna nga neegazaanya.
Mbadde ndobye. Ah ah. Loborokoka. Ah, chairman. Sasa ukama wange nga bwe nkunyonyodde. Donambe uli de. Eh byonga ebisose nga biwe. Eh songa enkuru ya mukodomi wange kintu kungoba wali. Era nokungoba sigana naye banga lyanga. Mbadde nsaba. Nga bwe chairman wafe wekitundu. Onjogerereko ne mukodomi wange. Akiriza mpeyo weekend. Weekend. Kubanga wiki ya kayumba kangenga komerera. Nzolumalo kakomerera nga nkwata mutabani wange rule nga tugenda mu nyumba ya. Fenga wali tuvao. Eh. Ngamuvao mugenda. Muingire nyumba yo. Eh. Omanyi. Teba malo mtu mbuga mugobaga tiyo. Msebie. Ushitege tuba tubie jenge ndokola chintu. Tategira. Ushitege. Nzingira gena njogere naye. Nga chiamani. Nianza ta. Ushitege. Atampuliriramu. Amanyindi mukambwe. Bagana njamu goba kuchito. Otegete. Kakati kanjogere naye. Cho sabi. Wikeji. Ate ko chikiriza. Chairman neyanzisa. Kale. Eh. Batula bila be. Kangende ndo zente lero nasula wonga tanta wanyiza. Ngenda kumukubira kati simu. Neyanza tata. Eh. Sanze mama nita tangawa nyo anino wagala kufumiza. Ove wakawa tuwalevi obugaga. Biyo kero bikakasa? Eee, bikakasa. Bate gede nti ujawa neno? Aa, teba chite gede. Achiru onjo wapa teba tegede. Duko deyo, kasita teba tegera. Rajas, you are a cafe.
Lwaki kafe ne mtabani we mulu leti batabula ne bavalo ne bagenda. Tebajja kuberawo. Kintu. Ebyo bye werogoza logoza wano. Mbwera kafe kafero ne rule bava wano batambule bagende gwe gundi. Nzo mugenzi yando sanangamba abantu abo balina okuberawo wano. Nga kulosa atya. Mu bantu fenna ayina gogo arosamu. Nga kulosezawo. Nga kulosezawo. Wabate yando sagwe kiba kugisa wano kyekyaki. Wano wabwe. Wano wabwe. Gwe wabwe wabwe. Bajja kuvaawo mpozi nga sinze kintu. Nze nkubulira. Bajja kuvaawo. Era banegendereze nze sepankirwako. Bakale nyo kola ebyako kadda mu byabanne wako. Banange nsanyuse mwena okuba nti mukunganye ekyabampisizza mwena ne mutuula wano mu maka gammwe gano nga nyina oluvumo lw'empula ku kyalo kuno mwagala kuttiŋŋana kutemagana neŋŋamba nze omuntu ategeera ku kyalo ky'amaani nyina okutuuza olukiiko ensonga ezo tuzimalewo nga mwami Kefas oyo ayagala kuttiŋŋana ne mwannyina lwaki yagala obesa nsonga ki chairman sebo nze ensonga eri egi nze njagala nnamwanje ne Kafeero bave mu bintu bya mwannyinaze nze ensonga kasa eggwa sirina kina kye neetaaga nga bavaamu batya ekisooka omugenzi yali maama wange eddala nga ne mwami Kafeero ye kitange nga noono lule mwannyinaze eddala kuba taata yamuzaala Atenga nena mwanje mama wange mungeri ezi biri muganda wa mugenzi atenga kati mukyala wa tata nolwecho tewali muntu yenna agenda kuva wanene ee banange tuve mu bintu byokubalata mukayanira bintu mukola ki kuma mwe nabakayana ani ayina ekiramo kiyamaniza kiramo nkirina kicho kitwagala naye temugenda kirabako ee Hey, ekyo kiba kiramo. Kiramo kubanga omugenzi yandoosa. Kyakatema bintu bino atavujja naki. Kiramani. Bwino wuwo. Bwino yakola. Nebino ate naloota ate nakola kisaagala. Bikiramani tabigenderako ebya naloota. Bwino gwe tuliko. Aha. Ekintu bintu mbirabi bwino yawandikibwa bulungi nnyo era n'ebintu ebigabibwa kyendabye mu kimu ekitakwatagana omugenzi nga teyasayiningako kutuka mukono gwo gwekka lwaki ali kati omugenzi omukono gwe yagwandivuddewa kyamaani ekyo ekiramu nze nakiwandiika kubanga njagala okitegere bulungi ebyo ebigambo ebiryo omugenzi yabiŋŋamba tannafa nembikwata bulungi Kati omugenzi bwe yafa nenti anti ebigambo ebyo nyinza byerabira kwe kubiwandiika ku lupapula nze nabiwandiika kakati era mbimanyi bulungi kubanga buli olukya buli lunaku nkeera nembitunulako singa olupapula lubula mbeere nga mbimanyi ekiramu kigamba nti ebintu bye yabiwa muwala wange ow'erinnya Nakintu yabaamusikira Okiraba gwe yawa obusika n'ebintu bye byonna n'abimuwa era ekiramu kigamba nti bw'anaaba ayagadde aligabirako omuwala we ky'anaaba ayagadde si bwe biri awo bwe biri ssebo bwe kyo kigamba bwino ono kika kino tetubigenderako ngaffe abakulembeze abamanyi amateeka kwagala bwino akakasa nga n'omugenzi yasayininga kiyamani Ono kasasiro, chairman, nze ndoza ndi wanja ulo nyo. Father. Kumu. Kubanga, omugenzi yareka ampadde ekiramu kye. Nga yache koledde, era nga kuliko n'omukono gwe. Era njagala nkikwase. Ekiramu ekyo,
nchirina. Na uchira. Nani nchirina. Hey, mama. Nga ya vijaja miyabulazi. Kulia mwia muwa. Nyabu, umuntu ategera wakola. Nzinange chairman integera bwenjo kola. Abana bategera basinga tebabikola ngebyo. Uwandike ekintu n'okigabira ka abantu abenjawulo. Tukwatagana. Yabitu wasebu. Era kino wakati buli omu ate akanula amaaso. Kakati si chairman. Ekirame ekyo ogenda kisoma. Ne singa tekikwatagana na kiri kiba kifu. Iye. Kiba kifu. Ekyo kiba kifu. Iye. Ekyo kimanyire uko. Kankisome era kye mbasaba buli omu atule waali akalire. Temusigenda kukisoma. Kankiteekemu mu kirabe. Omugenzi yennyini yagenda okukyesomera. Aha. Akisome. Akisome nga ensi yonna ng'eraba. Ajja okisiikirize kisiikiriza amazima. Banange mbaniriza mu maka gange. Father, chairman, mkwano gange kusasira. Tutuse munange. Nzize kanti ndi gwa ngamba ya batuze babadechi. Ah, ekiba mpisiza. Kwe kubayitira mu kiramo kyange, mulire nga bwe nalamye. Era kigenda bwe kiti. Okay. Manya gange ze na Chintu Justin. Mwarase na buli asawulo, yebasenywe de marwa mu kyaggo. Manga nzala. Yari manga dali na nalumansi. Iye basa mchifesho che mwuride. Ndi mukazi muganda, era nedirangu, akabiro mpologoma. Nine miaka, ana, ndera champisi. Ndi mchala mfumbo. Mwami wange kafero Benadi. Mvulamu wenselu, mkamba yampo mwana umuye kawabu wala. Yentongo Christine. Ngachitawe ye kafero Benard. Ninetaka acres chinana mu munana. Nga acres chinana mu satu ziri wano Champisi. Acres kumi zisangibwa Mpigi ku bikondo. Ninente chikumi mu chinana. Omusika wange. Nozo mwana wa mwannyinaze. Chintu gwazala ayitibwa na Chintu Justin obwo musika wange ah kati nga tucha inga bwe tugenda mu maaso mbayitiremu n'ebirala wanji ha munsonyiwe muko neerabidde kale kanzije mbwangu kale. Bana. Anji, faza. Musoni we muko katono. Ati. Kuchigo bane taga, wabadele songaze na wade nubu maliza, nena bade na liera vite. Hey. Kambareke, mgele maso ze, kamele masange maangu. Ogeze, faza. Yese uchia. Kari, tulabe ebige na maso wa. Kari. Chawe deda. Nze mbategeera kuchalundi ko mwategeera kanjizanye balabe kitufu kigena maso zanye butulabe banange lulisa sola kumalayo kiramu kyange banga father yafune simu nga wamwitaga ku kigo yaine mimwe jo kuvunanizibwa aye mwe bawe kukiriza ne mukomawo era byongereyo wewe nanze kya mani kicyanoza ku kitundu abatuze bafuna obuzibu nzirukirawo una kya mani Katite yonge wetiti, ebintu byange mbigabye bwenzi. Omusika wange na Chintu Justin, mwade acres musanvu, nente tano. Mwanyinaze Chintu Kefas, mwade acres tano, nente satu. Mutabani wa mwanyinaze Rubowa, mwade acres tano, nente satu.
Mutabani wabaze lule Solomon made acres 10 nite 17 omwami wa nkafero made acres 10 nite 20 muganda wange namwanje Betty made acres 10 nite 20 okuli ekibira kya Kalitunsi empigi era gwe namidde okuba omukuza w'abaana bange ntongo ne lule n'okulabirira baffe kafero amuweleze amusanyuse tamujuzanga muwala wange entongo muwadde acres 41 nente 16 ne sente zonna eziri ku account mu banka ate ekeleziya njiwadde acres 5 ezimbireko abatuuze akalwaliro maama nti bwe mbanga nfudde banziikanga ku kijja kyaffe nga wagalamidde kitange ne mmange omulambo gwange gusabirwanga mu ekeleziya ku kigo kyewaffe gye ndibambeera mu kiseera ekyo bannange eryo ly'eddaame lyange oli mukyala nnyo mu bakyala gweyoka gwe naalabye weebale nnyo abalala batya okulamba nti bagenda kufa essaawa okulamba sikwekufa abantu bakimanyi era gwe nkutidde mu bakyala okirabye olinafuna omutima omugumu weebale nnyo talina bye yagaba mujja tugende gasiya abaayi mw'oba mugende naye omusika mumuleke tyamutugende talina gyalaga muleke mugendemu tyamutugende kefaasisebo nze kyeyamaani nja kugoba ku kyalo kuno tuula muwala tetugende faaza baleke bagende omuzizi azimba twe zempisa zaabwe bazimba twe omulabye mbulabye tebalina mpisa batuze baagala goba ku kyalo Enter a world where the sky's the limit.